naye nga tuvudde mu lwali Kadama kyagenda ogenda mu ggulu. Mwana gwe banzizaayo Uganda. Omanyi okunzizaayo Uganda bano abantu tebasaaga banamugendereza ebyaddala. Nolowooza ensonga erimu amakulu mwana wa maama. Tubadde mu kiyungu ne boosi wange n'afumba keeki. Bamaze ofumba keeki eyo emisana nagisaavinga ne tulya. Kati ne baŋŋamba taali nga baŋŋamba ngende ntegula ebintu. Olungambe ogenda otegula ebintu munnaye nkunamye bwe nti agereke ndi omuwanvu. Tukirize tugane. Olufuuyi munnange. Olufuuye ng'amazzi gafuuka. Kadama ina wa yeetaliiko. Neneekanga. Busimatuse. Sawa yonna okufuuwa kukutissa. Olwekanze munnaye baba natandika oyomba. Natandika ovuma mama mpulidde nga mu kigambo kimu anakike anti amaziba gayita kike. Omukazi ali mugamba nze mazi amugamba shagalo yafuuye. Mane ne bayomba nga ne bayomba sebitegeera nensituka okutambuluka bwe nti nfuye bufuye okuva mu ddiiro paka mu kiro. Nekisooka nakutoola salama. Banaye omusajja atabuse. Omusajja banaye banzizaayo ku airport tebanyi nakuntwala ku ofiisi. Banaye lwakufuuwa bufuyi bo balinga abatafuuwa amazima geetaagisa. Naye banamwe mwegendereze bana abantu olemwa banzizaayo ku ofiisi lwakufuuwa. Naye nze wakana abagamba nti ati mbadde mu kufuuwa kwe kunemeseza omalako kontrakiti banaye nze sirinze 225. Kanzireyo naye ndi kinyumiza wasa Kadama osirike ate stress olizijjawa. Video njikoledde gwe muganda wange Kadama yakayingira ekiyumba. Giwulirizeeko katono oba ogitegedde gisharingireko ne munno omulala ffenna tutambulire mu kumanya. Kwa bagamba ekijjo omanyi kinyaga bitono. Lwaki ngamba bakadama ababa bakayingira ekiyumba manyi embeera y'omu Kadama nga yakayingira ekiyumba gy'oyitamu. Tuyita mu kusoomozebwa kungi n'okunyigirizibwa. Yensonga lwaki nasazeewo nti nze nja kubabuulirako akatono ako kemmanyi. Osanga onaafunamu ekyokuyiga n'okuguma okumanya nti ekiyumba buli kiyumba kifaanagana. Ebiyumba byonna we biri. Abawalabu bonna kye kimu. Naggambye abawalabu bano bakyukamu katini bwe kati. Naye ng'embeera ezisinga abawalabu bazifaanaganya. Ekiri ewuwe eyo n'ewange gye kiri. Kati muganda wange tuba nakweraliikirira. Kadama ekintu ky'oba olina okusooka okumanya ng'onaamalako n'ekiyumba. Okukkiriza ly'eddagala erisooka. Buli kintu ekituukawo mu nnyumba kkiriza. Kkiriza bw'omala okukkiriza funa solution. Ekitalina solution kikwase Mukama Katonda. Ensonga ey'okubiri Kadama tofokasinganga nnyo ku kufa oba kukuttibwa. Buli akantu akatuukawo n'ogamba bagenda kunzita. Buli akatuukawo n'ogamba leero mpedde. Muganda wange toyina control ku kufaako. Oba toyina control ku bulamu bwo nga si Katonda. Ate ne baganda bo bakadama abaafa tolowooza nti bo baali mbubalagajjala. Balagajjalira obulamu bwabwe kyevola babattibwa nedda muganda wange. Kati ekintu ky'okufa kiteeke wabbali. Kyesonyiwe kirekere Katonda. Gwembera yonna gy'olaba ebeekunyigirizaamu ba gy'olaba gye weekengeddemu. Kadama offices zino tezituyamba. Nkiddamu tezituyamba. Wabula buli mbeera ekutuukako ng'ogyekengedde reportinga ku office. Jibagambe eye Uganda neye Saudi Arabia. Jibagambe ate Kadama kola nnyo emikwano egikugasa ate egikuyamba. Ng'emikwano ogisharingira ku mbeera eyo gy'oyitamu. Wabula olina okubeera nga ate golowooza nnyo n'okusinga mikwano gyo gy'oba obuulidde ensonga gy'oyitamu. Kuba abasinga obungi betubuulira omubuulirako ku nsonga eyo gy'oyitamu. Banji ensonga jajjo kuweryemu toloka ofulume. Naye nga n'oluusi obusonga obumu bubeera mayina. Kubeera kugumiikiriza olw'ensonga nti ekintu oba wakakiyingira. N'omuntu oba tonnamumanyira gw'oli naye mbeera ze na mpisa ze na ngeri z'olina mukwata. Ensonga ey'okusatu Kadama ng'onaamalako n'omuwalabu kkiriza empisa ze embi. Omuwalabu yagala nnyo empisa ze embi nga tonnaba kwagala nnungi. Leka empisa z'omuwalabu embi zireme kusurprisinga nga zituuseewo. Manya nti ekyo kya bulijjo omuwalabu asiba mu kisibe takikyaliramu. Empisa ennungi ze ziba zikwewusa noka nakana akisobola kikola n'omuwalabu wange asobola obbeera bwoti. Tobeera nnyo excited olw'ensonga obwo obuyisayisa obulungi bwe yeekozaakoza. Omuwalabu akyuka ewatali budde bwonna.
kati muganda wange bw'onaayiga ebyo oba bw'onaakola ebyo ogenda kumalako n'ekiyumba